Yes, cool PROJOURN media atema tuye baba muyimbi Catherine Kusasira mfanfe womukulu Geno Museveni ate chadachi na ye avuddeyo ng'amaziga gamuyitamu olw'ebigenda maso ku mukyala we n'ebigambo bannayuganda bye boogera. Omukulu Sseruga yavuddeyo n'agamba nti ekituufu kiri nti mukyala wange ali mu mbeera mbi nnyo nnyo mu ddwaliro naye nga ajja kutereera mugezeeko kuba nga mumuwerekereza essaala n'okuba nga ate abalina obuyambi bimuvaayo musobole okuba nga mumukwatirako. N'agamba nti operation gy'aliko ejja kugenda successful oba ajja kutereerera ddala bulungi naye ebiyitinga nambo anoonya mpapula simanyi anoonya kudduka mu ggwanga. N'agamba ebintu ebyo si bituufu wabula mukyala we yagenda bagezeeko okuba nga ate bamutereeza bulungi nnyo omutima ogwali gugenda okumufuukira ekizibu. Mukulu Sseruga Fred Sseruga yabadde ayogera bino ng'era akakasa bannayuganda balekeraawo ate mwetu okusala omugambo ku mukyala we kubanga naye abatasobola kukyebeera. Adai owagira ekibiina ekya NRM ate mwetu bino oba olina obisuubira kubanga essaala ze baba bakuweereza oyinza okuba tozimanyi ebbukambwe bwe ziriko naye nga byebyo eby'omukyala Catherine Kusasira kw'otadde ne bbaawe Sseruga PROJOURN media.